alipoota ya Ssaabalondoozi w'ebitabo bya gavumenti yafulumiziddwa olunaku olw'eggulo yanokedde ensonga nnyingi ng'eyomugoteko mu makomera tebuzeemu. Alipoota eraga nti amakomera agamu nnamba y'abasibe abalimu esusse nnyo kw'eyo erina okubaamu. Omwogezi w'ekitongole ky'amakomera Frank Baine atubulidde nti abasibe abali emitwalo 39 gye baasalirwa edda so nga 37 bali ku alimanda. Bano bonna baggaliddwa mu makomera 266 gokka agali mu ggwanga. Agamu ku makomera alipoota g'enokolayo agalimu omujjuzo mwe muli Isingiro n'abasibe 82, Yumbe mulimu 768, Hoima bali 618, so nga ekkomera lya Fort Poto lirimu abasibe 573. Abamanyi geography ya Uganda, abasibe abasibirwa Isingiro bavira ddala mu nsalo y'erakayi mpaka ku nsalo y'entungamu. So ekitegeeza Rwanda, Tanzania eba erina okugabira kye tuyita cross border crime bayingira. Kyokubiri nti Isingiro eriraanye enkambi emu ku nkambi ennene eza refugees. So nekitegeeza nti ate awo obumenyi bw'amateeka era bubeera bungi. Okusinziira ku Baine, omujjuzo guno okusinga guva ku muwendo gw'abantu ogweyongera mu ggwanga so nga amakomera kumpi gaasigala geegamu. Omujjuzo guno guva ku nsonga nga nnya. Esooka, ennamba y'abantu gyekoma okweyongera obungi gye bakoma okulwanira ebikozesebwa n'ebiba biisaawo kye tuyita resources. Kyakubiri, gye tukoma enkulaakulana gye bayita urbanization etera kwagala kusikiriza abantu bangi kuva mu byalo nga tebalina kye bajja kukola mu kibuga. Kati bwe bajja mu kibuga ate ne beesanga nti okubeerawo bakuyita kweyiya ne basanga ate bagudde mu kuzza emisango. Ekitongole ky'amakomera kigamba nti embeera eno egenda kusigala nga kye kimu okumala ekiseera kubanga tebalina ssente za kuzimba makomera malala mu bwangu. Alipoota era yanokoddeyo ng'abasirikale b'amakomera bwe basula mu mbeera embi. Wabula abakulu mu kitongole kino bagamba nti embeera eno baakugisalira amagezi. Awo nga tetunatandika twali bubi nnyo. Kyenkana buli musirikale yenna yali mu byumba by'otayagala kutunulako. Naye kati tugenze tuzimba kye tuyita low cost houses era tugenda tukendeeza ennamba yaabo abasula obubi. Tuyina essuubi mpozi nga mu myaka ng'ebiri esatu nga tufunye kasente tujja kuba tumaze okwezimbira. At least nga tuluye ebitundu nga 89 tubuzaayo obutono. Alipoota ya Ssaabalondoozi eno era tetaliza na kitongole kya poliisi ng'egamba nti abakulu bwe baakola okulambula baasanga abantu bangi abasibiddwa okuyisa mu bbanga erikkirizibwa mateeka okuumirwa mu budduukulu buno. Poliisi ezaanokoddwayo kuliko e Nakasongola ne Kasangati. Zo poliisi omuli Gulu East, Mbale, Hoima ne Rwanda zinenyezeddwa olw'enkola y'ekidoli ekyagenda maaso.